Omuliro ogutannakakasibwa kwe guvudde gutandise ku ssaawa nnya mu kiro ekikeesezza olwaleero ne gwokya emizigo ena ne mufiiramu omusajja omu ku bapangisa n'omwana ow'emyezi 11 akubiddwa ekisenge. Tusanze ennyumba etuntumuka nga n'abamu ebintu baabijjeemu. Jonga tuwa insa ziri rumwe bidya. Nezi le mekole za zile zeno. Baga amantia afiiriddemu. Nasi ina bukaka fowa afudde. Obata afudde. Mulimu afiiriddemu Alexi. Biba de kuchalo Gy'owoonya gere. Kisangibwe masajja mu district ye Wakiso. Eranga amayumba agayidde gabulungi nayiga. Tuko bida afa brigade le bajja. Tuko yana osu omchikaji. Natuweleza yo msirikalo omu. Mutuyambi wanesobolo kuzikizibwa. Uwe tutukideo nga polise nazo kuzikizwa omuliro guno. Nga afudde ategere kiseko lya Alex era nga abadde asula ku mizigo egyo. Kiteeberezwa nti Alex yayokeza ennyumba n'afiiramu okutuuka okusirika. Ate abalala nti gwandiba nga guvudde ku majaani g'abadde asibira mu nnyumba era nti abadde amaze ennaku bbiri nga tava waka. Oli abadde asulamu. Abadde mukozi nga pakinga majaani. Kati kando oyinza okuba nga yevuddeko obuzibu gy'abadde akozesa kuba asenyasa gadde tegaliiko nga baagasalako. Tulinda patro ejemu omulambo ekutwala. Abantu bakubaganye empawa ku biviiriddeko omuliro guno yadde nga yo poliisi eganywa okubaako ne kyeyogera. Omusasi wafazeeyo enkya ya leero nga bino byakujjiddeyo. Badde n'ebintuntu bingi nnyo mu njomu. Majaani, bipapula, obuveera veera obu. Abadde mutunzi wa majaani. Abadde mutunzi wa William Buyondo yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV1.